إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أبرون جابي تيوا أبركم كتبون ويت تيوا وموينو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تندرز الله سبحانه وتعالى ويو الله سبحانه وتعالى نمين كتند وانو كتند وكجفو وكتالي مبكند فونا Oyo Allah subhanahu wa ta'ala wanili dentu nosi za fe. Oyo Allah subhanahu wa ta'ala ateke doku beiranga atende rizwa mbulikisera chona. Kakasanti ateke doku sinzi wa madufu boku sinzi wa. Era kakasanti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bakawe sallallahu alayhi wa sallam. Oyo yalafubana yafayo kilone imisana na fanganama nyaga mtegarimu. Nga yagala abantu basinze omutonzi yatonde bitonde bave kusinze bitonde byatonde bwangapo mulimu ogwo naguteekamu amaanyi ag'enjawulo neyerekereza byonna ebisigadde okutuusa byesinkana Allah we subhanahu wa ta'ala abalungi ab'ebitiibwa oluvannyuma lw'ebbanga lye tumaze oluvannyuma lw'okumalako ekitabo kyaffe ekya usulutha ekya kawaidu al-arba ekyatuwandikibwa Sheikh Abdul Wahab rahimahullah mukadde waffe Sheikh Abdul Wahab rahimahullah wa ta'ala twatulaye mukadde waffe ne muganda wange Sheikh Quraish Mazinga hafidhahullah wa baraka fi hayatihi wa razaqahu husna al-khatima ne tulaba ne twewunaganya ne tugamba baganda baffe tubatekere tekere ki ekigenda okutugasa nga nabo kigenda kubagasa Sheikh naleta ekirowoozo n'agamba nti tubayigirize enzikiriza zine bbiri shahada zine bbiri la ilaha illa Allah na Muhammad Rasulullah etukanya naye tekye tuba tusomesa era mwebaza Sheikh obekirowoze ekyo era Sheikh hafidhahullah waraahu natwala ebiseera abadde mu mbeera nga ya buzibu abantu be balwadde ali ku bunkenke saba Allah abawonye n'alangirira omusomo guno ye kennyini olw'obukulu bwagwo n'omugaso gwagwo olukyala ebitiibwa msomo gwaffe tugenda gutandika nga bwe bagubalangirira olwaleero saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okubatuusaako ebigambo bye n'ebigambo by'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu butuufu bwabyo nga biteekeddwa okubeera atulungamye nabyo fe batuusaako nammwe abalungamye nabyo abifule ennono zikuruna kula tugenda okumusinkana atugase nabyo bifuke ekitangaala mu ntana zaffe bifuke ekitangaala nga tumaze okuzuukira atuyingize nabyo ejjana namwe abayingize nabyo ejjana abawo okumutegeera mutufu okumutegeera abalungi ab'ebitiibwa musomo gwe tulina guliko omuntu ogugamba nti maarifatu shahadatain oba bayanu shahadatain okumanya enzikirize bbiri oba okunnyonnyola enzikirize bbiri wama yubna alayhima n'ebyo ebizimbirwa ku zo nga z'empagi z'obusiraamu ezisigadde n'emirimu gyonna egikolebwa mu busiraamu byonna bizimbirwa ku shahadatain ku nzikiriza zino ebbiri wala alaqatu bainahuma n'akakwate akali wakati w'enzikiriza zino ebbiri n'emirimu emirungi egikolebwa
ne ibada ezikolebwa nga ibada ezitunuulirwa na zetwagala okubanga tutunuulira ze ibada ez'obwetteeka zitandike ezizimbirwako obusiraamu eswala zaka okusiiba ne hijja abaffe biyina kakwate ki n'enzikiriza zino ebbiri tujja kunnyonnyola shahada zino n'ebizikwatako tunnyonnyole eswala n'ebigikwatako n'akakwata akali wakati waayo ne tawhidi n'enzikiriza zino ebbiri n'ebirala ebisigadde insha allahu taala allah anaabakkiriza darasa yaffe ey'olwaleero egenda kukwata ku kigambo shahada genda kubeera ng'ekwata ku nzikiriza zino ebbiri nga eddarasa eyo erimu ebitundu bino wammanga byetegereze nnyo kuba bikulu ekisooka al muraadu bishahada lughatan wa istilahan bwe tugamba ekigambo shahada tutegeeza ki kitegeeza ki abawarabu bakikozesa baba bategeeza ki mu lulimi lwabwe era bannamateeka aba ilmu laqida bategeera ki mu kigambo shahada baulama b'obusiraamu era omuntu wagati ashhadu aba ategeeza ki kikitukatundu akasooka tundu akookubiri ahamiyatu shahadatain fi lislaami obukulu n'obuzito bw'enzikiriza zino ebbiri mu busiraamu zirina kifo ki mu busiraamu za bulijjo oba zirina ekifo ekyamaanyi kyezirimu musiraamu kyateekeddwa okubeera ng'amanya ekyokusatu attalaazumu baina shahadatain okukwatagana kwazo nga emu bwebulawo endala tebeerawo okubanga endala eyimirizaawo endala zirina kubeerawo mu kiseera kye kimu oli baga nti la ilaha illallah natakkiriza muhammadu rasulullah tasobola kubeera musiraamu oli bwagamba nti muhammadu rasulullah natakkiriza nti la ilaha illallah tasobola kubeera musiraamu kati zirina talaazumu buli emu eyimirizaawo ginnewaayo buli emu ekakasa ginnewaayo abaffe zikwatagana zitya buli emu eyimirizaawo etya ginnewaayo shahada zino ebbiri la ilaha illallah muhammadu rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah ekyokuna abatuwuliriza abalungi shumuru shahadatain jamia ddiin okubanga shahada zino zombiri zibuna eddiini yonna nga ze zigifuga zigifuga zitya shahada zino zifuga zitya eddiini yonna shahada zino zifuga zitya eddiini yonna nebeera nga yeetoloolera ku zo kyetugenda kukiraba mu kusoma kwaffe kwetugenda okubeera nga tusoma ekisembayo mu mulamwa ogwo ogwa shahada maana shahadatain wa muktadaaha amakulu gaazo n'ebigendererwa byazo oluvannyuma lw'okunnyonnyola amakulu gaazo tujja kutunuulira shahada esooka eya la ilaha illallah n'ebigikwatako ekiseera kyabo bwe kinaabeera kituuse bwe tunaamaliriza tujja kutunuulira shahadatu anna muhammadu rasulullah n'ebigikwatako ekiseera kyabo bwe kinaabeera kituuse eky'okubeera nga tugisomako olwaleero ab'ebitiibwa njagala tubenga tuyiga insha allahu taala ku mulamu ogusooka omusomo ogusooka insha allahu taala omusomo ogusooka gugamba nti shahada kitegeeza ki almuraadu bishahada lughatan wa istilaha mu lulimi oluwarabu ne bannamateeka ekigambo shahada kino bwekitegeera batya kitegeeza ki kubanga omuntu okubanga ganti ashhadu
naye nga tamanyi kyagamba kiretera omuntu okubanga akola ekiri ekyennyume kyekyo kyayogera. So omuntu bw'amanya nti bwe ŋŋamba nti ashihadu mba ntegeeza ekintu gundi, kiretera omuntu okubanga yeekuuma akuuma ekyo kye yayogera olw'okumanya obukulu bwakyo n'amakulu gaakyo n'ebikiyimirizaawo. Ekigambo shahada kirina itlaqat nyingi, kikozesebwa mu lulimi olwarabu mu nkozesa ey'enjawulo ey'emitendera egy'enjawulo. Njagala tufune enkozesa za mirundi esatu nga zikwatagana ne Qur'an, n'ezimu ku aya mu Qur'an, mu kwongera okukakasa nti awoge makulu gaakyo. Makulu agasooka ag'ekigambo shahada mu lwarabu kikozesebwa nga kigendererwamu al-i'tiraf wal-iqrar, okukakasa munda mu mutima. Era oli agati ashhadu bimaana uqirru wa atarif, nkakasa mu mutima gwange. Ge makulu agasooka, okukakasa munda mu mutima. Kibula babaganda ba Yusuf kyovala mu Qur'an ekitiibwa nga bwe mbategeezezza, Allah ayagala kuba mushirikina b'e Makka abaali basinza ebitali Allah subhanahu wataala, bwe yali ayagala okukakasa nti kye bakola bakimanyi, nabo bakakasa nti kye bakola kikyamu bukafiri. Mu aya egamba nti Suratul Tauba aya 17, Allah wagambira nti subhanallah, ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله تجساني دا ستشتوفو قبان تواباقتك الله سبحانه وتعالى ابن تهبير الله وقبان وبلابريزك مزكتجي الله سبحانه وتعالى وقبان بقول عبادة يونا abagamati basinza Allah subhanahu wa ta'ala. Jaba Allah ganti shahidina ala anfusihim bil kufr, bobe nyini bakakasa mitima jawe, ay muqirina, shahidina bimaana muqirina, bakakasa mitima jawe nti bakafiri, bakakasa mitima jawe nti bakafiri, shahidina ala anfusihim bil kufr, bobe nyini bakakasa nti bakafiri, muqirina ya tarifuna bikufrihim. Wanakosiza ekigambo shahada nga kikozesa ku mbeera ya kukakasa munda mu mutima. Kitegeeza nti omuntu ayatula shahada ateekeddwa okubeera nga kyayatula kikakasa munda mu mutima. Ge makulu agasooka. Makulu agookubiri, al i'lam wal bayan li amrin qad ulima, okulangirira okumanyisa, wal bayan n'okunnyonnyola, li amrin qad ulima, ng'onnyonnyola ekintu ky'omaze okuba nti omanya. Omuntu alangirira nga kyalangirira amaze okukitegeera, era n'annyonnyola nga kyannyonnyola amaze okukitegeera. Omuntu alangirira nga kyalangirira amaze okukimanya, era omuntu annyonnyola nga kyannyonnyola bw'aba abadde azze kuwa bujulizi amaze okukitegeera. Kyolaba okwazinuma kuyita ilam bidukhuli waqti ssala, okumanyisa oba okulangirira okuyingira kw'ekiseera ky'essala. Teri asobola kubeera nga alangirira okuyingira kw'ekiseera ky'essala okujjako ng'amaze okutegeera nti kiyingidde. Kati ekigambo shahada kitegeeza al-ilam. Makulu amalala kikozesebwa ku kigambo okulangirira n'okumanyisa n'okunnyonnyola, ng'onnyonnyola ekintu ekimaze okubeera nga kimanyibwa. Kibulaba Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an ekitiibwa bwe yali alangirira okusinzibwa kwe, yakozesa ekigambo shahada kuba nti yateekeddwa okusinzibwa. Yagati
شهد الله شهد الله أنه لا إله إلا هو. يقول أعلم أعلم يلانجر لنا وبين من ينولنا تجزابا لا إله إلا هو تولي كتك الدوكسينز بقجة كوية كيغامبو تشجي عنها كيغامبو شاهدة كيغامبو شاهدة القرآن يجتيب نحن نقول نعملون نجينا mulimu okuba nti hakama yalamula n'asalawo nti yalina okusinzibwa wa qada qada yasalawo nga bwagamba nti wa qada rabbuk wa alana nembeeramu okubeera nga alama yamanyisa yalangirira eri abantu bonna nga abategeeza ekitiibwa kye n'obuyinza bwe ng'abategeeza kyamanyi nti yateekeddwa okubeera nga akikolerwa n'alaga nti yateekeddwa okubeera nga akikolerwa shahida llahu annahu la ilaha illahu walmalaika ne bamalayika bakikakasa ekyo era bakirangirira wa ulul ilmi nabo bamanyi bakikakasa ekyo era bakirangirira era bakimanyisa era bakinnyonnyola كاتيكي دوكسم يا الله سبحانه وتعالى كابغان قائما بالقسط اي بجي تحال ابو الورب اريكو وين كانيا وين كانيا اوكوبانغا يسالاو اوكوبانغا ياسينزيبوا بامالوك سالاو نانيون يولا نوكونيون يولا بوتيابا يغلو كوبينانغا ياسينزيبوا سبحانه وتعالى مؤيه لا اله الا هو العزيز الحكيم كوبانغا اجندو كولانجيريدا Eki kitegeza nti yenna ayagala okulangirira la ilaha illa Allah kanti ashhadu kitegeza nti ateekeddwa okubanga kyalangirira akimanyi ateekeddwa okubanga kyalangirira amaze okukimanya oluvannyuma naawe obujulizi obw'olwatu ng'omuntu bw'ajja mu kkooti nga agenda kuwa obujulizi tasobola kuwa obujulizi ng'abuwa ku ekyo kyatamanyi ne bubeera butuufu wabula awa obujulizi ng'abuwa ku ekyo kyamanyi okusobola okubeera obutuufu era omuntu buli lwawo obujulizi nga kyawaako obujulizi takimanyi atamwattamwa amanyibwa tyalabiko n'ayogera ateebereza buteebereza tamanyi kyawaako obujulizi n'omuntu ateekeddwa okuba nga baga nti ashhadu an la ilaha illallah kyawaako obujulizi akimanyi era kikakasa kyewonyisa mwana wattu okuba nga abantu baddingana ekigambo ekyo mu swala zaabwe buli lunaku ashhadu an la ilaha illallah ne bashaara n'olugalo naye nga tebamanyi kye bajulira era nga tebakyekakasa okwekakasa okutuufu bateekeddwa okubeera nga bakyekakasa n'okukitegeera kisobola ojja kusingana mu aya suratul zukhruf nga allah subhanahu wataala agamba nti illa man shahida bilhaqi wahum yalamuun illa man shahida bilhaqi wahum yalamuun ng'alaga abantu abagenda okubeera nga bafuna okuwolereza ku lunaku lw'enkomerero abaganyura mu kuwolereza okugenda okubaawo ku lunaku lw'enkomerero agati illa man shahida bilhaqi okujjako ye yajulira amazima nga la ilaha illallah wahum yalamuun nga kye bajulira bakimanyi tegeeza nti okujulira kwe okugamba nti la ilaha okwatula kuteekeddwa okuba nga kuzimbiddwa ku ekyo ky'omanyi munda mu mutima gwo okwatula kuteekeddwa okuba nga kuzimbiddwa ku ekyo ky'omanyi munda mu mutima gwo bwaga nti ashhadu an la ilaha illallah kiba kitegeeza nti alam manyi wa obayin kati nnyonnyola kyenkola ki kyemmanyi kibula sheikh saadi rahmatullahi alayhi bwe yali annyonnyola aya eyo yagamba nti illa man shahida bilhaqi wahum yalamuun ay anna man nataqa bilisaanihi muqiran biqalbihi aliman bima shahida bihi oyo yenna agenda okuba nga afuna shafaa man nataqa bilisaanihi eyatula n'olulimi lwe muqiran biqalbihi nga kyayatula mu mutima gwa kikakasa aliman bima shahida bihi nga kyajulira akimanyi wayushtarta an takuna shahadatuhu bilhaqi agamba nti kakwakkuliza okubanga okujulirakwo kwojulira kwa mazima si kwa bulimba ago ge makulu g'ekigambo shahada ag'okubiri enkozesa gye kikozesebwamu eri abawarabu amakulu ag'okusatu al ikhbar بالخبر القاطع
okubanga otegeeza owa mawulire agasembayo al ikhbar okubanga owa mawulire naye nga mawulire ago gowa gegasembayo okubanga owa mawulire naye nga mawulire gowa gegasembayo teriyo kirala luvannyuma lwago makulu gegasembayo okubeera amatuufu ومنه قوله تعالى جتي وقيرا نتي آية الله سبحانه وتعالى قام أنتي قال الله يقول لك بتبني بأي يوسف ببالي ممتقي زي بتوسيك مغاندا وابو بباقينا نبو من سونغي زلو وكتي وابني مغاندا بأي يوسف نمغاندا أبو ملالو متو بامغاند وما شاهدنا أي ما أخبرنا تتو وما أوليدي يكتو كتغي زنتي متبني و يبي بامكو تي بيشي إلا bima alimna okujja kecho chetwategedde chetwaka mawulire nolecho kigambo shahada kitegeza al ikhbar okuwa mawulire al qati' al ikhbar bil khabar al qati' okuwa mawulire okutegeza nga otegeza mawulire agasembayo okuwa mawulire agasembayo okubeera amatuufu oba al ikhbar bisihati shay okutegeeza obutuufu bw'ekintu an mushahada wa ayanin kiwalabye la an takhminin wa hisbanin so si kyoteebereza obuteebereza oba kyolowooza obulowooza noki shahada kitegeeza al ikhbar bil khabar al qati' oba al ikhbar bishay an mushahada wa ayan okutegeeza ekintu ekintu kyotegeeza okimanyi mathalan singa bakuleeta mu kkooti nga gwe mujulizi ojja mu kkooti oba oteekeddwa okuba nga kyonnyonnyola wakirabye era ng'okikakasa era nga kyekisembayo omulamuzi asinziira ku ekyo kyewannyonnyodde olw'okuba amawulire wagakakasizza n'asala omusango kw'oyo abeera agambibwa nti alina omusango weetegereza ekigambo ekyaba ebitiibwa bampuliriza olwekyo obutategeera makulu g'ekyo kye tulangirira abayingira mu busiraamu n'abali mu busiraamu abatamanya ekyo kye baalangirira oba kye baddiŋŋana kireetera abantu okubeera nga ebikolwa byabwe byawukana n'ekyo kye balangirira buli lunaku kye bawulira omwazinya alangirira naye nga tebakirowoozaako nti kituuka ku buzito obufaanana bwe butyo n'okutuuka okubeera nga kirangirirwa buli lunaku emirundi etaano ensi yonna n'ekiwulira ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah nga kyakwongera kuzuukusa bantu nti bateekeddwa okukakasa nti ateekeddwa okusinzibwa mu butuufu ya Allah subhanahu wa ta'ala era ng'ekyo bateekeddwa okuba nga bakirangirira lwatu nga tebatidde ekyokusinzibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okutongozebwa kwe n'obubaka bw'ekitiibwa Nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam nga teri yagenda kuwona okuggyako ng'alina enzikiriza ezo ebbiri ku lunaku lw'enkomerero n'oluvannyuma lw'okubanga oluvannyuma lw'okufa ebibuuzo by'omuntaana byonna buli kimu kyonna ekigenda okubeera nga kijja kigenda kusinziira ku bantu baateeka batya ebigambo enzikiriza zina ebbiri mu nkola era baazitegeera batya ekigambo kino shahada eri baulama abaaqiida bamanyi ba aqiida kitegeeza bino wammanga Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi aine bigambo birungi Sheikh Abdurrahman Saadi aine bigambo birungi ku kigambo kino Sheikh Gunaiman Abdullah al-Gunaiman rahimahullah aine bigambo birungi subhana Allah basasire bonna yagamba Sheikh Ibn Uthaymeen ganyole kigambo shahada nakutebe kitekeddwa okubeera yagamba nti al ilm wa nutq bil lisan kigambo shahada kitegeeza okumanya ekintu
oluvannyuma lw'okukimanya n'okyatula n'okirangirira n'olulimi lwo ng'olangirira kye wamaze okutegeera, kye wamaze okumanya, omwoyo gwe ne gukitegeera ne gukikakasa, oluvannyuma n'olyoka oyatula ekyo ky'omaze okubeera nga otegedde, okimanyi n'okyatula n'olulimi lwo. Ekimu singa kyawukana ku kirala, lulimi ne lwatula ng'omwoyo tegukakasa era nga tegumanyi, busiraamu tebubeerawo. Mwoyo ne gukakasa naye olulimi lutaatula, busiraamu tebubeerawo. Lianna shahida agamba nti lwaki kirina kubeera bwe kityo? Kubanga awa obujulizi mukhbirun an ilmin, ateekeddwa okuba nga kyatutegeeza kisinziira ku kumanya. Wa hadha almakanu, ekifo ekifaanana bwe kityo ekyokuba nti omuntu agamba nti ashhadu an la ilaha illallah, la yakfiihi mujarradu likhbaar, omuntu okuba nga atuwa buwi mawulire naye nga amawulire gaatuwa teyeekakasa kyatuwa takimanyi, omuntu okujja mu kkooti ng'awa amawulire naye ng'amawulire gaawa tagamanyi tekimala. Bal la budda min ilmin, ateekeddwa okuba nga kyawaako amawulire akimanyi, ateekeddwa okuba nga kyawaako amawulire akimanyi. Wa ikhbaarin, wamawulire kimanya n'ategeeza ekyo kyamanyi. Wa qabulin, era ng'ekyakikkiriza nti kyekyo kye kituufu. Wa iqraarin, akikakasa n'okikakasa. Wa idhaanin, era mweteefuteefu okwewaayo n'okukkakkana n'okugondera amawulire ago gaawadde agagamba nti la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Wetegereza ekigambo ekyo kikwatagana bulungi ne aya eyakulembedde ega nti illa man shahida bilhaqi wahum yaalamun, ti abantu abagenda okuwona bateekeddwa okuba nga beba bakakasa la ilaha illallah, bakakasa amazima nga kibakakasa bakimanyi, abaatula la ilaha illallah wahum yaalamun nga kibaatula bakimanyi, so si abaatula obwatuzi nga kibaatula tebakimanyi. Kyava agamba sheikh rahimahullah aga nti falaw itaqada biqalbihi, singa akakasa munda mutima gwe, walam yaqul bilisanihi, naye kyakakasa n'atakyatula na lulimi lwe, n'atagamba nti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasulullah, faqad qala sheikhu lislam ibn taymiya rahimahullah. Sheikhu lislam ibn taymiya rahimahullah taala yagamba innahu laysa bimuslimin, oyo si musilamu, bil ijma, okusinziira ku kwegatta kw'abamanyi bonna, oyo si musilamu. Hatta yantiqa biha, okutuusa lwakyatula, lianna kalimata ashhadu, kubanga ekigambo ashhadu tadullu ala al-ikhbar, kitegeeza ku kuba nti olina ky'otubuulira. Ashhadu nkakasa, okakasa okwo kwaki? Kwa kuba nti ogenda otubuulira. Kati otubuulira otya? Oyinza otya okuba nti otubuulira ky'otakola ki? Ky'otamanyi. Era oyinza otya okugamba nti nno ekigambo shahada kitegeeza kukakasa bukakasa, ate awamu n'ekyo nga ekigambo ashhadu kirimu okuba nti omuntu alina amawulire g'agenda okuwa, kitegeeza nti biteekeddwa okubeera bibiri, okukimanya n'okukyatula. Wal ikhbaru mutadamminu linnutuq, okututegeeza kuteekeddwa okuba nga kulimu okwatula. Fala budda min annutuq, olina okubeera ng'oyatula ky'oyogera, oyatula ky'okkiriza. Fanniyatu faqat la tujsihu, okuba nti mutima gw'okimanyi n'enniyo ogirina tekimala. Wala tanfauhu inna Allah, tekigenda kumugasa afaanana bw'ati yali Allah subhanahu wataala. Hatta yantiqa, okutuusa lwakyatula. Wannabiyu sallallahu alayhi wasallam qala li'ammihi, nabbi yagamba kitaawo omuto ayitibwa Abu Talib eyamulabirira ennyo ng'ayagala awone, subhanallah, nabbi yalina bakitaawe abato be yasangawo baweranga bana, mulimu Abu Talib, mulimu Abu Lahabi, mulimu Ibn Abbas,
mulimu na Hamza. Ababiri nebasira muka, Hamza na asira muka, me Abbas na asira muka, tata Abdullah ibn Abbas, tata we ono Abu Talibi, ne tata we aliwo omulala Abu Lahabi nebagana okusira muka. Ne Abu Lahabi nabi buyali ayagala okumuwonya teyagamba nti engeri gyakakasa mu mutima kijja kumuwonya. Yamugamba nti qul la ilaha illallah, gamba nti la ilaha illallah. Walam yaqul i'taqid, walam yaqul i'taqid, kiriza mu mutima gwe an la ilaha illallah. Kwa erakimi nti akyakikkiriza namulumba amugambe nti kyogere fune bwe nnaakuwolereza ku nnaku lw'enkomerero. Naye waaliwo mikwano gye baabu gyali n'abalala n'omulemesa okukyatula n'afa nga mukafiiri. Olw'okulabirira kwe Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bye yakolera Obusiraamu, Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kumukendereza ku muliro, naye tagenda kuva mu muliro olw'okuba teyayatula. Olw'okuba teyayatula era hadithi emu ku hadithi ezitiise egamba nti inna ahwana ahli nnari adhaban, omuntu agenda okusinga okufuna ekibonerezo ekitono ekinyomebwa mu bantu b'omuliro. La rajul, sajja ali omuyeka, tuwudau fi akhmas qadamaihi jamratan, agenda kuteekebwa wansi w'ebigere by'amanda abiri. Yakhli minhuma dimaghuhu, obwongo bwe butokota olw'obuka bw'omuliro. Kuba ekifaananyi ng'omuntu atuuziddwa agambiddwa ayimirize ku manda abiri gano agafa aga bulijjo, bwatu yana n'embeera egenda okubeerawo. Naye kuba ekifaananyi ng'omuntu ali mu mbeera eyo okutuusa obugenderevu bwanga tetagenda kuva mu muliro olw'obutaba na kigambo kino, olw'obutatula kigambo kino ekya la ilaha illallah, ekisinziirwako okuwona n'okwesiima, ng'omuntu yenna atakirina abeera azikiridde. Olaba olaba bagamba tekimu ku bintu lwaki omuntu yandibadde ayimirira nga bamuyisaako maiti y'omuntu atali mukkiriza mulimu okugulumiza okufa. Bwe mumala okubaamu okugulumiza okufa, okujjukira obuzito bw'okufa, ate bwe kibeera ku muntu atali musiraamu kiyitirira lwa nsonga buli lw'omulaba kakasa nti azikiridde. Lwaki azikiridde? Lam yamtiq bila ilaha illallah, lam yu'min bila ilaha illallah, taina passport, taina kadi ya kuona na kwesima. Subhanallah, bwato sheikh abu yagamba batukyayimiriddeawo kiba kitegeeza nti abantu mu kigambo kino balimu emiteeko esatu nja kwongera ginnyonnyola. Teeka okusooka be bantu oba balimu emiteeko ena. Teeka okusooka be bantu abakikkiriza munda mu mitima gyabwe nti Obusiraamu butuufu ne Allah aliomu nga Abulahabi bwe yali, naye ne bataatula. Abo tebagenda kubeera nga bawona omuliro, bagenda kuyingira olw'obutaatula. Muteeko ogwokubiri be bantu abakyatula n'ennimi zaabwe naye ng'emyoyo gyabwe tegikikakasa. Abo nabo tebagenda kuwona be bamunafiqiin, be bannanfuusi. Yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, aboogera n'ennimi zaabwe kyekitali munda mu mitima gyabwe. Omuteeko ogwokusatu be bantu abakyatula nga ennimi zaabwe zikwatagana n'emyoyo gyabwe, abo be bakkiriza abagenda okubeera nga bawona okuyingira omuliro. Era be bakyatula ng'ennimi zaabwe zikwatagana n'emyoyo gyabwe era ne bakikolerako, ne batuukiriza ebigendererwa bya shahadatayn ze baayatula, abo bagenda okuwona omuliro. Subhanallah, okusinziira mu mitendera gyabwe n'amadaala gaabwe n'embeera gye banaabeeramu, banaabeera basinkanye Allah subhanahu wa ta'ala, naye nga balina identity card, naye nga buli omu alina enjawulo ku mulala okusinziira ku nteeka gye yateekamu mu nkola ekigambo ekyo. Omuteeka oguddako be bantu abakyatula nga ne munda mu mitima gyabwe bakikakasa naye ne bakola ebikyonoona, ne batatuukiriza bigendererwa byakyo
shahada ne bazatula abone bati bagenda kuberanga bawona mwakwade nga baina shahada omteko omulala gwokutano be bantu abatachatulira abatachikakasa mitima gyabwe era abatashatula abatali basilamu abatali bakiriza abo baluberera mmuliro olwobutaba na kigambo ekyo olwobutaba na kigambo ekyo ekigenda okugisa abantu mmuliro abakirina newankubadde balijjanga balinayo ebirala ebyagaana kigenda kubagisa mmuliro ebanaaba bamazeemu ebbanga bayingira ejjana otuwuliriza abalungi Sheikh Muhammad al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi yayogera ebigambo binene nnyo ku nsonga y'ekigambo ekyo yagamba bw'ati omuntu bagati ashhadu maanahu amakulu gaakyo uqirru biqalbi nkakasa n'omwoyo gwange naatiqan bilisaani njatula n'olulimi lwange yabaga nti bi anna shahadata kubanga shahada nutqun wa ikhbaaru amma fi lqalbi kwatula nakubeera nga otutegeeza ekyo ekiri munda mu mutima gwo nutqun wa ikhbaaru amma fi lqalbi kwatula nga otutegeeza ekyo ekiri munda mu mutima gwo allah kyamanyi subhanallah Sheikh Bunaiman yagamba yebu yereyogera ku shahada yagamba nti amma idha kana an dhahiri lisan singa shahada ebeera ku mulukululimi wa khilafu al-amal nga teriiko na bikolwa twekakasiza munda mutima eri ku lulimi lwokka teyina bikolwa eyo munafiqu فهذه الشهادة لا تفيد أي الشهادة تقسى ولا تجدي إلا تيناتي جيندا كبيرانجي وانينيو تيناتي جاكوا وبانجي الشهادة جولينا ولا تسمى شهادة ولا تسمى شهادة تيتبان الشهادة يبيد تشهادة انجا شو يوغيرا جلالا يعني اتشري متما جلالا Subhanallah. Byamaliriza n'ayongerako ebigambo bino ebirala ebyogera mu kitundu ekirala. Naga ndi wakad ittafaqa al-ulama abamanyi bonna beegatta. Ala anna al-insana timazima ddala omuntu. La yakunu musliman tasobola kubeera musilaamu illa idha nataqa bishahadatain okuggyako ng'ayatudde enzikiriza ebbiri fayaqulu amakulu kino kiraga talazum. Tetebisobola kubeera ng'ekirala kibeerayo kyonna kitabeerawo. Fayaqulu na ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah. Thumma innahu la yakfi. Ate oluvannyuma lw'okuba ng'ayatudde. Ekyo tekimala attalafudhu biha okukyatula bal labudda an yaarifa maanaaha ateekeddwa okutegeera amakulu gaakyo nga bwe tunaalaba. Thumma yaamal bil maana alladhi arifa. Oba arafa. Fanyuma nakolera ku makulu ago gamaze okutegeera. Tekitegeeza kusinza Allah omuyekka n'okwewala okusinza ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Kitegeeza kugoberera mbaka sallallahu alaihi wasallam. Nga bwala bate babala mabalala baga nti kigambo la ilaha illallah kitegeeza ifradul mursili, tawhidul mursili. Okwawula yatuma ay Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammadur rasulullah tawhidul mursalu. Okwawula yatuma. Amakulu okugoberera mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kasoga nti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah tobuuza lwaki kino kiri bwe kiti antusobola kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga bayagala omusinze okujja kongo yita ku kkubo lya mubaka oyo ngomala okukakasa nti yakulagira okumusinza mu kigambo ekyo kyoyatudde ekiddako kwe kubanga omusinza nga bayagala abaffe omusinze otya nga bayagala Mwoma nyito msinza angabo ya gala wolo ina kumusinza angabo ya gala. Antarike rosul. Wina kuhita kubabaka. Orumbaka bulichia kutegeza manyati. Mkama ocha ya gala. Omsinza nacho. Sallallahu alayhi wa sallam. Yabashi khagamati. Amma mujalladu notok. Amma mujalladu notok. Na yoku ongero wakazinti la ilaha illallah. Wanatu wamekabe mwulira. Abasomu ubuladi. La ilaha illallah miruni ya mituwaru msambu. Ninga bashiriko. Fahadha la yakfi. Kile kimala tujagenda maso n'okunnyonnyola
amakulu ga shahada eyo tulabe ama gasaddi Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah jibu ili acho gana kuya gamba wati nga tuwomba umba ya gana fashahada tuwa la ilaha illa Allah okaka santi la ilaha illa Allah okaka santi la ilaha illa Allah fashahada tuwa la ilaha illa Allah ilmun ilmu la abdi gana kwe kumanya kumudu wa itikadu unukaka saakwe ilmu la abdi kwe kumanya kumudu makuru chayo gira teke doku banga achimanyi wa itikaduhu ilmu la abdi wa itikadihi nukakasa kwe munda mutimaku walitizamihi nukubanga echo chayo gira kaka kasanti ajia kuchikola anahu la yastihikul uluhia titawali wu ateke doku wera anga sinzi wala ubudia illa Allah wahdahu kujaku Allah yekala shalikala nga yekaya sinziwa la shalikala awatari kubanti agatu wako echintu chonde chilala bawe tegerezo abjulizo kwenja ulo osingana nga Nabi sallallahu alayhi wa sallam wabako wala wakureishi abagan kulu la ilaha illa Allah tuflihu mugamenti la ilaha illa Allah muone tainza kubanga abagamati mugamenti muone nga chaba gamba ngabi abagamba nga sallallahu alayhi wa sallam abagamba bogere bogezi nga chibogere mitima jabete shirimu aita inza kubanga agama ati mugamenti la ilaha illa Allah nga nga abagamba ni nga ita yagala batuli ayagala babere nga bakiriza bukiriza tulaba muaya wagati innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun baka miwa ati mugamenti la ilaha illa Allah mekuza tikaza ni wateke duwa kubawo okwatula nokakasa norecho okwatula nokakasa au gema kuluga shahada ala ilmu wa nutqu bil lisan okumanya nokwatula nolulimi au gema kuluga chigambo shahada okumanya nokwatula nolulimi ngabe tunyonyode nebirale bichetolola bichetu ebichikwatako wabarakallahu fikum wajazakumullahu khairan wa katharallahu min amthalikum sabaha allah ngasini bimbatu sizako namwa bagasena byo